Nera abantu mu kosta tujjemu tuna babiri abashya. Nera basinga abadde bazizba betize abashya ndiko kwati bade Deva. Wanji chikambiko kwati kosta eno ebadde Deva Kampala ngedda Masaka. Nga mulimu abayizi ba university mu Tanzania. Kakati box body ebadde da Kampala ngeva Masaka. Niyabiko mpira nedda kusaidia ya kosta kwa sababu fundemu bali basatu bokka abafundemu abalamu abalamu abafundemu abafundemu abalamu basatu betulaba naye nga basinga bafundemu singa government asobodde okuleeta obuyambi embudde obudde bukoze ekibuyisa singa abana edimokolasi wafakyali wansi government etuyambe ebintu ebimu